Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yongedde okutalaaga ebitundu bya Buikwe eby'enjawulo mu kaweefube w'okukungaanya ettaffaali ery'okumaliriza ekizimbe ky'amasengere n'okuzza Buganda ku ntikko. Katikkiro atuuse maka ga musajja wa Kabaka eriyabu Ssempale Najjembe ng'enajayo ettaffaali lya bukadde 2 n'ekitundu. Atuse ku kizimbe kya woteri ekizimbibwa Isaac Ssentongo ng'onawadde ettaffaali lya kakadde kalamba k'ensimbi za Uganda. Sema oweekitiibwa kkiriza nkusabe kyosa kintu kino tekinnaggwa naye wekiraba kiwedde tugenda kusaba mu butongolengeza kujja mu ofiisi yo ojja okiggulewo. Bwavudde yagenze kutendekero ly'emikono erya Nile Vocation Institute enjeru abayizi gye babadde bamulindiridde era ng'eno bamuwadde akakadde kamu n'emitwalo 2 ate abatuuze b'e Buziika ne bamuwa akakadde kamu mu 19,500. Tulina akakadde kamu kugombola ennyenga agiyo bukadde 47,786 n'abasirikale enjeru ne bamuwa 10,000 nga gyetikkiddwa DPC wayo Sali. Bw'atuuse ekiyindi ku mwalo, ssentebe w'eggombola ye Najja Muhammad Sechema amuloopedde abantu abasaze ebibanja mu nnyanja okuvubiramu. Ne waliwo enkola empya eya fish caging nga balundira mu nnyanja mwennyini. Nabo kyo tusaba mukadde waffe otwegatteko kubanga ebintu bino byetaagamu kasente okusomesa ate abantu waffe tubanyonyola bira bikanga ebizibu naye ng'ennyanja tekyali mu supu tulina okukyusa. Katikkiro amugumiza nti ensonga eyo wakuginoonyerezaako ng'eno avuddeyo n'ettaffaali lya bukadde 7 b'eddo. Kiwa kya Buganda kyava nga tukikumye nga ku kitebe kya disitulikiti e Buikwe, Katikkiro yaniriziddwa ssentebe Mathias Kigongo. Ng'eno disitulikiti emuwadde obukadde 2, abasawo b'ekinnansi ne bamuwa akakadde kamu, n'abakozi ba disitulikiti ne bamuwa akakadde, ssaako abakulira kampuni efumba emiti gy'amasannyalaze eya Fadsalt nabo bamuwadde obukadde 2. Eziba Katikkiro bamuwadde obukadde 3 n'ekitundu n'ejjuma omulunzi w'enkoko namuwa akakadde kalamba. Eggombolola ly'engogwe okuva mu miruka gya gavumenti eya wakati awamu bamuwadde obukadde 10,325. Katikkiro asinzidde Nangunga mu ggombolola y'engogwe n'asaba abatuuze mu kitundu ekyo obutazinga mikono nga balina ebibanja okusobola okudda emmere. Ababuuziza lwaki buli kimu bakisuubira mu babaka ba paalamenti ne batuuka n'okubasaba school fees nga beerabidde nti ekyo bakikola lwakuba baavu so nga bayinza okwekolerera ne batuuka okweyogerera. Anaakuwa mmeka laba akeese leka abantu anaagabira bameka inakuonye njala naye ate munnamawulire omutendeke alina kutuusa ku bantu ebyo ebintu ebyo bibadde nga mmwe kazi gw'ensubuga nsubuga ne kivumbi bwe mukoze mugenderawo gw'emuti omuntu wadde ekifaananyi kirungi n'amawulire gampoomedde okusoma ag'olwaleero.